yekiro kya lero program national agenda za bikeje ogenda okubanga olaba nze Terakaya nga bulijjo tusooka okutunulira mu bibadde mu wiiki mbaddemu amawulire mangi nakolwegulo pulezidenti yaguddewo olukuŋŋaana ku kigambo ky'emmwanyi mu mawanga ga Africa ebimu ku bigambo bye nti kirungi nnyo okutunda ekintu ekyongeddwako omutindo kale no tulina essuubi mu abalimi b'emmwanyi bano bannamityana bannamasaka newaffe ekyaggwe emmwanyi tugenda kwongera okuba nga tugifunamu bwe tudda mu sayidi ey'ebyobufuzi abanaffe aba FDC endoliito zaabwe zikyagenda mu maaso olwaleero Professor Nabwiso ayogedde ebyali mu kakiiko kubanga yabadde ssentebe waako akasibwawo okunoonyereza ku byogerwa waliwo ekigambo ennaku zino kye boogera aba FDC abasayidi eneye Katonga mbu ku ssente z'ekibi ekigambo ekyo leero nnaggwe enkibuuziza mbadde nkibuuza mwami Kikonyogo nti wayi ssente z'ekibi zeeziruwa nti abaali be bazimanyi kale ne wabaddewo ebintu bingi ebitambula abanafu abali ku luguudo olugenda okukolebwa Jinja Kampala Jinja Expressway nab'ensonga z'okubaliyirira byonna bibaddemu mu mawulire njagala okwaniriza abagenyi be tugenda okutambula nabo olwaleero mwami Paul Bukenya mwogezi w'akakiiko k'ebyokulonda ssebo nsabo babuuzeeko abatulaba abalungi mbalamusizza mwasi be mutya nno banyaba ne bassebo era mbebaza emirimu egy'enjawulo gye mukola gibatwala mu maaso ng'abantu ssekinnoomu then of course n'egitutwala mu maaso ng'eggwanga nsanyuse nnyo okubeera ku national agenda nabannange naye ssebo mwami Kai era nesonga okuba nga tufuna ekiseera ekirungi okumanya ate ebigenda mu maaso mu nsonga ze nzikwagala n'ebyokulonda onaliwo Kiwanda yamyuka ssentebe owa NRM ow'ettundutundu lya Buganda ssebo babuuzeeko namba nnya ate mpaano nga temunkozeeko ku nsonga za ggwanga kasobale namba nnya kiba kitambula yesebo mbalamusiza mikwano gyaffe mwenna abatulaba aban ate ku national agenda nyongere okubajjukiza mu bannamityana nti programu yaffe yakisoboka mu olukuŋŋaana lwaffe olw'abalimi lujja kutandika nga 17 18 21 lwetujja okumaliriza olwoyo nkyaddeko mu lukuŋŋaana lw'abalimi luli ku Victory Christian Center obadde oyogera ku kyemmwanyi wa Mikala nti nsanze mbadde ngenze ku mudaala ogumu nga batunda kofi nga ne bandaga how value addition is very important ne bandaga 250 grams akagundi ka bapakinze nga ka 300 naye ne bangamba obwo buvaamu buna mu kilogramu emu ey'emmwanyi ne bagindaga eyakase nti evaamu obwo buna that means gye 12 naye nga ekiro yakase eyo bagitunda singi 8 mu kyalo naye ng'ono kiyayongeddeko of course ayongerako ku kawono musiika nayongerako packaging naye kati aka gye 12 naye awo nga tanatuuka mu kikopo yesterday waliwe nanywedde akakopo kakaawa nakanywedde ku one of the totals lwamukaga nalingenda akakumiro nenkyama emubende ku toto nenywa akakopo kakyayi nga bateesemu akajiiko kamukasinye 15 kati olaba nti kitegeeza obujiiko bubiri bugula kiro namba ey'emmwanyi so olaba nti emmwanyi zetulimye for all that long ebbanga letulimidde emmwanyi zino olw'okuba tetubaye tetwongerako nnyo mutindo ojja kusanga nti eggwanga lyaffe tufiiriddwa kinene so campaign president gy'atandise era gyaliko eya value addition kyova olaba nti ngabanamityana ngaba Greater Mubende twakoze enteekateeka mugimanyi bulungi twakola programu yaffe yakisoboka abantu bonna abagatta omutindo ku mwanyi nabayise abagatta omutindo ku matooke nabayise abantu abalimisa kubanga amaanyi gaffe gonna tukateeka mu production productivity and profitability so olukuŋŋaana lwaffe lujja kutandika nga ennaku z'omwezi mu 17, 18, 19, 20 tumalize nga 21 era nga 17 tujja kuba ne Kiwa Rose Namayanja 18 tujja kuba ne Kiwa Right Honorable Robin Nabbanja 19 tujja kuba ne Kitiibwa Honorable Chris Barrio Munsi ate nga 20 muganda waffe Frank Tumwebaze Minister wa Culture ajaggalewo so olukuŋŋaana lw'abantu bonna si lwa FDC
story suwa NRM Bokasi wachi. Yes, Chiwanda ndi vice chairman wa party, but ndi muntu. Nga sina fuka wa NRM. Ndi muntu, nedira fumbe, banzala wano, mwe baganda bange, onzo kuwa tokiri za chechimu na angi, mupate yemu, but doesn't matter. Jangu tuwele fena. Kuwa mutabani wanga, gina kuwa samu walao, mwalawa ino kusoma. Mwala wanga, gina fumbira mutabani wo, mutabani wa ino kusoma. Aino kusoma anga ina sente za ingiza waka. So mujetu kolele wa mu, bagenda kusomesa kubyo na ibikwata kubyo kulundu, ibikwata kuchi, okugenda kwe. So mwenamba kukula nge. Na kusomezi kuna msa mkuna mwena mwenda aviri, mwena mujetu some. Teweta aga kubyabibina msomo guabwelele, kuwa kumacha, paka wagulu. Ntese mwaba imbi, ntese mbichi. Nebe na benabe na haba sumisa bonaba nubana lujima, haba nubana. The top agronomist sabali mguanga, bonamba lese kuground. Tuchuse kumbera ya. Unaibari mwezo mbaka wanaka wa isi. Sebo, neyanzi gukunde eshana wako kunavu wano. Era guno mkisa kwenfunye na dalo kusinka na mutabani wangu wano. Yes, konja. Ndi musanyu funyo. Mumi singa nyo mu ministry eri. Unju kila ante chikomando chafuke chikomando. Nali mwami. Mwe Kanadeyu. Ngabanda Uganda bata nisokola. Si chikomando. Lolex. Lolex. Waluba na Uganda. Boba ina. Mbakula Lolex zoka. Ne mwebaza nti munkole yafe ya wana munkole yafe iraba na Uganda boba na Uganda tebajikola munkole en Canada ya wana yenyini yafe na ye sebo msanyuso kubalaba era nsaba program ene nyimire erega se abana Uganda bonna jalo kwebaza banafe twade nabo ku lugudo nga tusikala minister omanyi government ene bina nirooza nti saba sajja kabaka inaba senze ne yutibana na basenze ontegera kumunyi etekali takalili clear ndi nga government nga saba sajja wakabaka wali naba sinzi kutaka ni government inaba sinzi kati government yali evuddeyo nategenda kusasula ya denusu mtu yenali kutakali ayo ekyo ne tugata tijja kola neyo nakulwa lero bavudde ne addendum kuba mu cabinet era ganti kitwasa baba genda chikola era buli muntu abadasula mu kutakali ya government agenda kusasulirwa kulirirwa tulabe nga tetu isao lugudo Kampala Jinja Express ayiwe okujja ko kinasabye nti wetuba tu harmonizing ebitongole bino ebisatu UKCCA UNRA ne URF ne bidabi ne vunanyizwa ku ngudo tukanye tulabe engeje tugenda kola mu emirimu otherwise tufirwa sende pitiri vunyo kakati wali ku junction eyo jola ba yandakawo webazi byabo bali mukola wo signalized junction. Yene jikola ya KCCA. Wansu wa Jaika. Chitikina wa Japan batu wa de grant. Oku signalizing a junction nizo na. Mchibuga zi junction zaabini mumu saamu. Na ya ati awe njini. Weli mukola. Uganda Road. UNRA. Egeda kuteka u. Change over. Moto kazo nezive jinja. Ontekera bulungi wala bazi fly over azizu change over genda kubera aho tote genda akataleke nakawa kagenda neyo junction yenyine egenda neyo tuli mukuteka mu sente encha ejibwewo olaba sente zo mu musoro ezigenda kati njaga de coordination yeyo eberewo era lero byemba dentegeza tugenda kuita lukungana lunene nnyo okwa addressing ensonge president ogenda la ninayo fundraising twagala tulabint nakawa ebira ebira the cleanest constituency in the country. Era njya kusaba sebo fundraising yo je nyigire mu gwenga mutabani wange. Tugenda gule bimotoka ya byakasasiro na gula yo rede chimu. Na era ko katalike na ka wena wazi minister of tourism katwera katalike na ka wena tukera bulungi. Yes sebo. Njya kujja. Ne ngira mugezi mwe gwa chemvu. Let that you nago ya gadde to nje chikuru ka sto tuwa kusende zina longo se zina jawa bikuta bya amenvu. Zivuddewo bazivuddewo. Ezina gire bikuta bya amenvu. Zina gire bikuta bya amenvu ebyo. Ebya yere ebyo. Nebe mulilide mu bus. Nebe mulilide mu bus. Ontegera bulungi mu biteke mu. Yes sir. Ne yazene yazege. Nedda tata nagambi datata. Era tata chichini miliza. Mwebalide dala. Mami Bukenya mwogezi wakachiko kebyokulonda. Wiki wedde batwadde road map ya kachiko kebyokulonda mukutegeka okulonda okwa 12 mwabiri mukaga. Kino ngenda kusoka ye
dakikanga biribiri muteke kubali kubanga sikiche naye tomanya mwabanga yaenda gaddo kyogerako bano banabi abufuzi babiri naye akuba Dr. Batu atanaba kutuka wa FDC mwami Kiwanda kasoke kale onali bali mwezo Iwanda tani kide kubwa kumukumu. Echigenda maso, dachikanga bili. Tani kila kuexperience kima. Echigenda maso, mwe FDC. Banu wali wukuta bibina vya bufuzi kumwekubatu tante kati onobibamu mara wako hata mwe. Ba tani kila kuchiwanda. Bali ingalu vare mbubu hindi kuta hindi kuata mula. Onaru, instandi kide uo. Tata, na yon koze bubini, wanda tani kide kumukama wangi. Njagala hii hawa umba umba. Chibaba teka kumbu wali wukuta bibina vya bufuganya. Akati... Chote teche buziwa, mwami Museveni atwala pati NRM nga business. Business, mwami Museveni takiriza mu competition. Era ageza kwenye okuta, oye na, alaganti asubula okuluanisa NRM. Ayagala profits, okumaximizing a profits. Chovola banti mu business, ye yagenda wala era tuli mu buzibu nti takiriza nti opposition nkuru tubula bantu agitta muze mulabanga agula ababaka twaina chairman wa DP oyo namugula abakendeza manyi gachi ga opposition neera bidanti ate opposition nkuru mukumwa direction naliko ne prime minister nagamba nti ye mtu wabula netu tumkulabisa nyu kigama nga naye akakasanti opposition nkuru utekera bulungi nnyo era mu nsi ezaakula opposition eyamba nnyo luli government okusigala nga eri ku track okukola emirimu egigenda okugisiimisa wetwogerera bye tubadde tuwogerako ndoza tugenda biraba World Bank mpulidde nti ekoze eki bawandiikidde ajukulira akomye support eri government ya Uganda projects zigena maso ne ezo maso yu maso zona zikomi kitegeza ati nti kubanga World Bank yemu kubadde singu kufaninga egwanga lya fere kitegeza ati nti tuino kola nnyo kulaba nti opposition tujikiriza ekolo mulimu gayo kutwalira okutwalira ku track tubude ntugamba nti tufidwa trillion 10 mu kuwa tax exemptions tufidwa trillion 10 uli bwenguzi kati wotakirize opposition kubulya matufu ojja kuziba egwanga likuleme ato bolusi tukujeko ontegera bulungi nyo nafe nga kitwagala gwegezaako ogane okukirizo kuwabulwa tujja kikola kati ekyo kubanti ya kya sente za FDC tetuna bakakasa bulungi baddala bazifu naye bakiriza nti baina sente zibafuna ne source je batana bakutwandulira ekyo kubiri Dr. Chizabesigye yayogedde ku report dala amazi mu bolusi ku lwange report yabadde nafu ontegera bulungi nnyo nga tejjayo era Dr. Chizabesigye yagisekedde munagamba nti ne mpapula zennyini zigisinga ki omugaso omuzito kwegamba report yabuzeemu naye nga gye mpita abantu basaba Dr. Chizabesigye ngeri atandika FDC founder member mukulu agezeeko nnyo okulaba nti azaawo ekibiina takikkiriza kibiina kusasika ng'ate naffe opposition kitwandyagadde opposition twagala twegatte nga tuli wamu tusobole okuva mwami Museveni ono ekigo njagala okubuulira kyetwagala tusaba Dr. Kizabesigye abeere taata ontegera bulungi nnyo abaana bakkirize nti oba baakola ensobi naye basonyiibwe badde ku mulamwa nze abantu tibadde ku mulamwa tulwanire wamu tulwanyisa obumu omusajja onna kyemerera kyakola DP tetwandyagadde kituuke ku FDC ontegera bulungi nnyo kubanga DP etunafuyiza nnyo kimanyikiddwa ne kyetugenda okudiscussinga nti minister wa justice and constitutional affairs yali musaale nnyo ono nga tusaba electoral reforms ontegera bulungi nnyo naye kakati yavumbeera tujja kyogerako nga tutuuseeyo ontegera bulungi nnyo kwegamba olabira ddala nti wajjangala tujjamu abantu abensa abantu be tubadde tuyimiriddeko mwetemwagala baweereza ggwanga lyabwe kubanga gye bali bwebangabaze mu gavumenti baweereza ggwanga natandise nakugamba relevance y'opposition tosobola kubeera muzanyi wa kapiira n'obeeramu n'ozanya n'abanafu
kati gwogeza ko kunafya opposition ojja kuonona nga twali nyoma kugamba ko ekisse ekyajjawo gundi nafe kitwandi agadde ne ekyajjawo Bashiru ekyajjawo gundi kwe kunafya opposition natandi kukola ebitagasa Bashiru migati jeja mutwala wanulabe kiri e Kenya ontegera bulungi nyo ekiri e Kenya so tetwandi agadde kutuka yonna tusaba nti tusigalenga twegasse ate fenao twegatiro wamu etulwanyisa omulabo omu tujja kusobola okumwanganga bagamba mwe muliwo okumalawo kati muliira munda muti kakati tera ekisooka bwe tuba tutunuulira Uganda tulina ze tuba tuyita turning points waliwo bwe tuba tutuuka bagayita amasaŋŋanzira buli kiseera Katonda atuwa n'atuwa omukisa ogw'okusalawo nga tutuuse mumasaŋŋanzira era bandikwe begamba nti Katonda akuwa okusalawo kuba kukwo nti bwemala okutuuka okukwata kkubo kiri okwata mu turning points zino zonna zetubadde nazo wateekwa okuba nga wabaddewo ensobi ze tukola almost netudda mu bizibu byebimu ntunula ensonga eno njesigamya nnyo ku bigambo president bye yayogera ng'ayaniriza Norbert Mao mu NRM si mu government because ebbaluwa President Museveni gye yawandiika Alhaji Moses Kigongo gye yatwala yaligamba I welcome you in the NRM not in government era ni wera agisayininga asayininga nga Sabalwanyi and chairman of the National Resistance Movement not as president but of course they were handed the papers as president that remains the same person but that ekyo nakyo kyaleeta abantu okukaayana tikati ku baluwa eziri ofisi atandise kuwanika okusayininga nga Sabalwanyi President Museveni buli kintu kyonna kyakola tera okimanyanga takikoze bukoze for a sake era there was an implication for that tera yoyinza nokwebuuza nti lwaki olaba Haji Kigongo nga yatwala ebbaluwa eno mu protocol owekitiibwa Thomas Taiwa who was also a guest ku mukolo ogwo of course he has more protocol ya katabo because mu protocol ya fe Haji Kigongo is number 7 owekitiibwa Taiwa is number 5 mu protocol of course we tutuka ku mukolo naturally you hand over but this message was to be read by the first vice national chairman of the National Resistance Movement that was a message this is about this na ye mu baruwa eyo president yakulaga there was a time when we had the bachwezi ayogera history na gamba tutabira na bachwezi wa mo united after the bachwezi then became twetugenda mu chiefdoms in the kingdoms Bunyoro, Buganda, Ankole ne president akalaga nti naye we twabeerawo ne n'obukulembeze obwennono obw'obwensikirano obwo nti ne we tutuuka bacronionist nga baziwa n'abafuzi b'amatwale twage tetwasobola kwerwanako kuba tetwali united that was also another turning point nti mu kiseera ekyo twali twetaga okuba united probably okulwanyisa bafuzi b'amatwale naye buli muntu yeefaako yekka ng'olayo bwe kiri bwetunya olwaleero mukojange bali mweza agala kweleka nze ndi wa nupu ono nze ndi wa DP nze ndi wa kino yet we have bigger problems ze tusobola okulwanyisa nga tuli wamu olwaleero wamba mweza okujukira nti wabadde awunzi agambye omulabe wa phase mu 7 to present mu 7 that must change yagamba we have more bigger problems in Uganda than myself than bali mwezo than Bobby or than any other person problems are Uganda now is about value addition is about how can you be more united or how do we have to support your processing emanyi zafe abantu abafasobota kulwanyisa obwavu kat focus ya president aweri focus ya president olwali chovola batera ntinebo otunulia nafe penyine ngaba ine ari waliwe to complaining ira ngolaba focus ya mzee techali so much kuchibina nieri ku Uganda abanu wangu ono ekigambo kinjogedde sinze na kyogera
the problem ye mwami Museveni ye mwenyiri yakyogera nzijukira President Museveni yavayo n'agamba nti ekizibu kya Uganda kya Africa be bakulembeze abalemera ku bukulembeze ati balondeddwa onteka teyakatekamu era najja n'agamba the problem najja n'agamba tosobola kuweza myaka 7-5 noba ngo mubiri gukya subula okusobozesa okulembera abantu kakati wongamba nti nokiteka kunze ndi bali mwenza agambi problem ya Uganda problem ya Africa ye mwami Museveni sinze ngamba tata uwo njajjawo President yakkiriza nti walo turning points where we were not taking the right direction zitatekinze nga Uganda naye Katonda atirawo omwaganyogo bwegugwa nga bamaze okuwangula chiefdom zi kingdom zi abakozi b'amatwale jukira nti Ssekabaka Mwanga ageza kukwatagana ne Kabale gokulwa naye nga tekikyasoboka because by then already jukira nti Ssekabaka Mwanga wali bamaze okubeerawo ebyamadiini abamadiini n'abajulizi bamaze okutibwa and there was a lot of problems already nga tekikyasoboka kubeera bomu and all kingdoms they were defeated. So that was the turning point. Turning point yabo tujivaka abafuzi b'amatwale bagenda mu 1962. Tufuna obwetwaze. Ebibiina bitandika. That was also another turning point. Ebibiina ebyo bitandikibwa byonna bitandikibwa ku musingi ogw'amadiini ogw'amawanga. Ndi mu Katoliki, ndi Muganda, Democratic Party. Ndi bwenti, ndi wa IPC. You know, omusingi ogwo ne gutandikirako ebibiina. Era musinjo that was another turning point ne tuke kyana kyo tukurashinga nikitasoa kumala obizibu bya Uganda tera butumale echo of course tugenze mu ntalo entalo tuzimaliza tufunye turning point endaji baita movement kind of system tugenze tuze uchana mukaga tutuse chenda mukaga tugenze mu first general elections after the war Dr. Ssemogere yesimbe President Museveni even after that kalulu elato waliwo ya maloboza amalala because President Museveni afuna bitundu 7-10 26% voted against President Museveni and the NRM chitegeza atuna unagamba even at that particular moment twali mukwatagana but at least recognizing for the first time political party emu yasobola okukunganya more than 50% and then are mune chikola consistently even up to today because even this time ukasinga ndozo kuita ku percentage ya once when we had only 59% na ye ngat ochijeke kati president wali akasuka amaso mas naga na ye should I leave this country a more you know ngat tulibu mu okusinga ko kwe yaula move eno najo laberiwo to me endaga bolaba president yogera ne mawo no this government eswa kuba peka gundi mutabane wobote aina kubera wo gwama aina kubera mu government and bet among aina kubera mu owechiba sebugwawo aina kubera wo owechiba you know to have a broad based kind of government meaning achirina mu mukono okulaga no ngatona tuka na kwecho yonna tunatuka eyo kati nga akulaga nti yo lwalero at his age ne myaka jabaddewo nti ndowoza this is another turning point Katonda jatu wadde nti singa tuba tujikozeseza bulungi tusobola nti even after President Museveni tusobola okufuna even a better United Uganda than ever before. President Museveni awobongo webuli atuza mungere awobongo webuli awo tusobola okukola ekyo tusobola okubanga tetukyali nnyo kutunuulira gamba bali mwezo mulabe wange I think the debate today mwamika ye kiriwo kimukolera debate je twetaga olwale Muven ya President Museveni esoboka okubera mu Uganda ya lero kubanga bali mwezo babanga achagama nti ekizibu kya Uganda kino Museveni nga Museveni agama nti ekizibu kya Uganda kino is very addition kati Museveni amanyi gwe gonagona ganti nsubola nti okufuna bali mwezo ono nsubola nti okufuna Nandala Mafabi nsubola nti okufuna Mao nibaberanga tetuchaina kizibu kya kulowoza nti kizibu kya mu Museveni wobale kizibu tutundia bizibu bya Uganda and we can solve them kati that is his brain whether it's achievable or not now the answer is within us as Uganda ngaba na Uganda okutunula echo tusobola okukituukako but nze bwentunulira when I read not just in between the line but when I read President Museveni today chonna manyugo naga tese tusobola tutyo kwegatta
tusobola tukolera awamu irrespective of our political parties. That is a very big point where the president is driving this country. And one day I think nze ndoza nokulowoza nti okuja ka Norbert Mao abantu bonalowoza nti okuja ka Norbert Mao echo chindeta ku point ye government is not just killing political parties siku kutabi bina kola ki nze nzikiriza by the way okukiriza chenzikiriza mtu Norbert Mao ne mukumuleta kyalowozibwa nnyo ebirowoozo kubanga mu bbaluwa eyo president akugamba nti mbadde nsaba ebirowoozo bye twayogerako naawe Mao obigabane n'abantu abo abali awo kyokuba nti when bwe baasisinkana balina bingi bye baayogerako bye batannatugamba byonna kuggwawo era nze bwe nsoma layini nga bwe zitambula kikulaga nti bye baayogerako byali more of Uganda in nature than political party in nature era point ya forwario can we pursue there can we after 2026 do you think we can be more united tusobukutani ko kudamune twet nuliant my uncle bali mwezo abantu nulia tantu nulia ngo ainarem but antunanga mu na Uganda and we can have a common front okusobola okuwa inside the common enemy of this country that is where the president is driving this country njagala tutunulire ensonga eyakachiko kebyo kulonda nsonge yo kasoke njize kubali keni na mu mukozi wa government sagala muyingiza mu mitawana ya feje byobufuzi mwabu Kenya bwe mwabadde mtu wa road map mwatulaze one abantu eriya babadde batandise campaign nga bukyali atenga kitufu za tandikadde abali mu parliament ababaka ba parliament banji tebatudde kubanga abasigala ye eri ku ground bakola nnyo nyo mini gwaliwo nchiite ki okutandika okuyega nga bukyali road map eno gye mwatuwadde etegeeza ki one eri abalonzi eri abetegeka okulondebwa tutandikirawo nga bwogi tutemera temera wabanye mwami terakaya program gye twafulumiza de kunako nga 2 August a week away ye ntekatekeraga engeri gye tugenda okutambuzaamu emirimu ekigenda ebintu ebyenjawulo bigenda okukolebwa ebikulembera okulonda okujja okubeerawo mu mwaka ogwa 2025 mu nsi yaffe Uganda constitution yaffe tulaga bulungi kwegamba ebyokulonda oba nenda kuzetulondera misera bitulondera mbiri predictable kubanga constitution yatulaga ebisanja obukulembeze wa myaka 5 ifenga batekeke byokulonda bwetutunuulira engeri ekisanja gyekitambula ngena kuzomwezi 12 May omwaka gwa 2026 obukulembeze obuliwo bonna okuva ku mutendero gwa president parliament na local governments sanja kijja kuba kigwako ekitegeeza nti tutandika okuteekateeka okulonda okuddako oluvannyuma lw'ekisanja ekyokugwako enteekateeka ya Uganda gye tukola okusinza ku mateeka gaffe tukola ebintu bingi ebiddirira okulonda oba bikulembera okulonda nga yensonga lwaki tufulumya puloguraamu eno ng'obudde bukyali tusobole okutandika ku mulimu ogwo n'ekirala okulonda kwaffe mu Uganda kungi tulonda ebifo bingi mu Uganda ebijjuzibwa ebirimu abakulembeze yensonga lwaki n'omuwendo ogwetaagisa okutegeka okulonda guli waggulu budget y'okulonda tugisaasaanya ne tugigabanyamu mu myaka gy'ebyensimbi esatu kino kikendeeza ku buzito obw'ensimbi eziba zeetaagibwa ne ziba nga zituweebwa mu bitundu bisatu okusinga bwe kyandikoleddwa omulundi gumu ebikozesebwa okubanga bigulibwa ebimu bitwala ebbanga ddene nnyo okubifuna procurement ezo n'ebintu ebirala bwe bityo so twafulumiza enteekateeka eno ng'eraga bulungi nnyo kiki tugenda okukola tugenda kukikola ddi mu bbanga ki ate kiki ekyetaagisa mu bigambo oba mu ngeri y'ebyensimbi kino kitusobozese nga ffe ng'akakiko k'ebyokulonda okwetegeka kisobozese bananga ebibiina by'obufuzi okwetegeka ebibiina by'obufuzi tutuuka mu kiseera ekyokusunsulamu nga bikyalina okusomooza okw'amaanyi era ne tutera okusanga obuzibu ebibiina nga oluusi tebitegese bulungi bumyufu obanga bavudde mu bumyufu n'okukaayana n'okufuna omuntu gwetufuna nga electoral commission oba okukwata bendera nekifuuka ekintu ekizibu era oluusi ebintu bino biggwera mu ku complaints oluusi ne mu mbuga z'amateeka
Ne enteka teka wafulumizu wangu wabude buchari. Abana faibi na wafuzi nebajifuna. Bata andiko kwe tegeka. Neba kola structures za abwe. Neba tegeka unako lukusun salamu alutukira. Baba bamaze okulaba okufuna wa candidates. Nga mamuli nebi ntuwe bilala viva vikulembero kulonda. Nga okusome saba antu. Then inoku wabude. Abafu nanyi zibwa. Ukukule nchuka chuka mateka gebi okulonda. Kubanga okulonda konate kufana gana. Okulonda kutuakola mkumi biri mwabiri mugumu. Tetusobola kukola kulonda kuno mungiri yemu. Exactly the same way. Waba awe bintu ebimwe bichuke. Bimu biri administrative, technology ya. Walo na amateka. Agamu nga gaba geta ago kudamu kutunolida. Ngana feke njini walo vya tuleta angere kutu commission niti bitunuluemu. Kubanga biri ulibi hatu waidho kusomoza. Oba walo kutu chela gide tukole. Ngatichiri mateka tutago. Oba kutu walo chela gide chijibuemu mumateka. So, obudde buno obutuyamba okwetegeka era okusingira ddala ku ntiko yaakyo Electoral Commission kye yakoze kituukiriza enkola ya gavumenti eriwo kati okugoberera oba okuteekateekera mu bbanga ery'emyaka etaano National Development Plan 3 engeri gy'erungamyamu buli kitongole kya gavumenti okubeera n'enteekateeka na mutaayika bwetyo so plani yaffe gye twafulumizza etuukiriza okulungamya kwa National Planning Authority NDP3 ebitongole binache birina okukola naye nga omaze okukola ya NDP3 ate ne tujjamu kye tuyita 3-year roadmap ekwatagana ne mandate yaffe omulimu gwaffe obuvunaanyizibwa bwaffe nga Electoral Commission gye twayanjudde eri abantu ne tubalaga nti tugenda kutandika okutambula bwe tuti olugendo luno lututuusize ddala mu mwaka gwe 2022 mu mukaaga tugenda okulonda ennaku twaziraze zisigadde kufulumizibwa mu gazeti nga batutuuka mu biseera tujja kuba nga tuziteeka mu gazeti. So nga mugana wange bwe yayogedde nga refari firimbi yo kicyaji zedda abamu bwe babadduka emisini bagenda kujyayo bakuba kabundu bwe bati. So omuntu yenna ayagala okwetegeka oba okwetaba mu kulonda kuno ate nga buvunaanyizibwa bwaffe constitution bwe buvunaanyizibwa bwaffe asobola okubulaba ki kyalina okukola nga muli naabo olwa abeesunga olwa abavubuka mitundu gyenkulembera eyo kibiina kya mu kanisa nimuno abavubuka batu naye bonna beesunze kubanga bawezeza emyaka 18 bagala twagala kulonda. So mulimu okwetegeka abantu ab'enjawulo okuwandisa nga abalonzi okuteekateeka buli kintu kyonna kyonna ne bannanga abali wano abali mu paalamenti okubanga bakola bye balina okukola mu budde tusobole okutuuka mu kiseera ekyo nga tufuna okulonda okulungama obulungi. Dr. Batua soko babuzeeko. Yansanyuse nnyo okubana mmwe oluggulu lwa leero okubanga tuyina ebirowoozo bye tuteeka mu ddiiro okuzimba eggwanga lino. Abejjinja balungi okujjako nti abasinga kuffe tubadde ne moments ez'ennaku titubadde mu kuziika mu bitundu eby'enjawulo era tuusa okusaasira amaka ago gonna gonna abali ejjinja bayi kuyita mu mbeera bw'etyo nti Katonda abagumye. Dr. Wotu Kidenga mwami mu Kenya atemera mu bimu ku ebyo. One kulonda kutandika 12 okutandikira ddala kwa 12 Januari 2026 ndoza namwa awe muli awo abaka ba parliament awo ne president ekyokubiri ne sente zenyini zetagibwa akakyoko k'ebyokulonda kazi tulaga naye bobo tunula munaba mweteeseteese ekimala lwaki kibuuza bwe ntyo nti waliwo olwedda abaliyo nti mukwano gwange omusijja kwogera ofiisi gy'akolera naye yava mu ofiisi lwakutaano saawa nnya n'adduka gy'agenda okwesimbawo talizaininganga byagaana luli naye yaŋŋamba wayekambeereyo okuva lwakutaano mu ofiisi adda mmande naye kitadde ku bunkenke olwedda ali mu paalamenti ono omusajja agenzeeyo atwala enkumbi atwala ensigo buli kimu akikola ale kampeyini zeezo tezigenda kutaataaganya bano abateekateeka ate batandike kukubirira abaaye tetunnaba ya ekya ale kampeyini toyinza kijjawo nti roadmap webeefulumye gye tugenda kati tuba tulabayo era kikwanguyira okukalkulatinga speed olaba oba odduka nnyo oba odduka mpola naye wenna ndisookedde
kwe kuteeka ettaala ku road map okulaba oba nnungi oba si nnungi. Kyenjirabyeko ekyawukana ne kye mbadde nsuubira candidate gwe bayita president akaseera akamuweereddwa okukuba campaign katono nnyo nnyo ddala singa oba okageraganyiza ne candidate gwe bayita member of parliament. Nendo member of parliament bali mu nominatinga mu mwezi ogw'omwenda, president bali mu nominatinga mu mwezi ogw'ekkumi, member of parliament atalaga byalo, president atambula eggwanga lyonna, ennaku ze bawadde president okunyoonya akalulu ziri kikumi, ali kanyoonya mu constituencies zigenda okuba ebisatu mu ekyenda, MP bamuwadde ennaku 12 anyonya akalulu mu constituency mu bwete. Kakati president speed gye bamutaddeko ya kutambula constituencies nya mu lunaku lumu. Atene constituencies ze nya zaali kutambula kugamba bwogerageranya speed gye ayinotambulirako. Nti MP atambule nakwe 12 mu constituency mu kati ono wenya kitegeeza agenda kukola omulimu MP omulimu ogutwalira MP naku bina mu 8 yayino gukola mu lunaku lutya lumu. So olabira ddala nti okukuba kunyigiriza era kukuba kwekobaana kulaba nti abatalina maanyi bakalubirizibwa obukulembeze obubaddewo era busigale nga bwe buliwo. Kugamba ezo ze injustices, inequalities ezibeera mu kalulu. Lwaki omuntu ajanga talina yeyimba mu kyatasobola? Si kweyimba mu kyotasobola. Naye singa candidate w'ekibiina ekirala atandiika ali campaigns n'agamba nti agenze okwogerako eri n'abantu, olwedde bamukwatira mu tteeka erya Public Order Management Act. Bafuna engeri gye bamukwata. Kakati candidate oyo asigaza kintu kimu kugenda kulumbe ayogera ebigambo bye. Naye ebigambo byoyogera nga banno bali mu nnaku biba bitono, oba obirowoozezzaako nnyo era oba ne byowerekereza, okiraba. Naye ng'ate president yaliko aba akyasobola okugenda n'aba nga atambuza emirimu gye, ate wakati mu kutambuza emirimu gye n'akuba campaign. Kati ye advantage ayina teyeetaaga nnaku nnyingi nnyo okuba campaign. Kati nga ye ennaku 10 zimumala okuba campaign. Naye abalala abali kusimbula obusimbuzi tebajja sobola tambula districts zonna, kwegane omu obuwi district, district tuli mu 14 n'omusobyo. Kakati tosobola zitambula mu nnaku 10, toyinza kuba mu districts 2 mu lunaku lumu. Naye kimenye naye kiza ku constituency kubanga waliwo tendensi eyokubira MP wo campaign. Constituencies zigenda kuba 39. Kakati bali gamba tambula constituencies 4 mu lunaku lumu. Tekisoboka. Munaba FDC munaba mwetereziza. FDC FDC kye kibiina ekisobo bibiina byonna byonna kye kikedde okwetereza. Kyanguye okwetereza. Kakati processes ze tuli kuyitamu. Tukirize nti mu Uganda bwebayo ebibiina ebisobola okuyita mu processes ze tuli kuyitamu. Sirowooza nti wali bisusa ekibiina ekimu. Kubanga sincerely olabira ddala nti buli w'ogamba nti abakulembeze b'ekibiina ogenda bakubaka akalulu, ate akalulu ke Electoral College, bwenyininnyini osuubira ebigambo, osuubira buli kimu. Twakiraba mu NRM akalulu akali aka Secretary General, omukulu wa Mama Mbabazi yali akwatagana ne General Kahinda Otafire. Ebigambo byatandika, spidi yatandika, naye mukama waabwe n'alaba gye bagenda okukomenkereza mu wiiki emu bbiri ebyo ne babiyimiriza ne bakirivaizinga, ne bagamba nti ebifo ebyo bijja kubeera nga for appointment. Ndozo kiraba. So tuli kuyita awaleme ebibiina ebirala okukola ki? Okuyita. Si wangu, naye nga tujja kuyitawo. Kyemmanyi, ebigambo bino byonna byonna bijja kuggwaawo nga akalulu kamaze okukolebwa, ng'obukulembeze bw'ekibiina eky'FDC bumanyikiddwa. Ayogera ebisongovu, ayogera ebiwanvu, ayogera ebitono. Kasaba n'amulaga nti ono ye party president alondeddwa, nti ono ye secretary general alondeddwa, ajja kuba takyalina bigambo birala byakola ki? By'ayogera. Naye wano speed w'eri
era singa wetegereza ebigambo ebyogerwa ojja kulaba mu element ngebigambo ebyo byabululu byakwawula buli omu abeeko ne baafuna anaafuna abangi alangiribwe. So olaba ngebigambo tebiri consistent naye ffe tukitegeera nti byabululu ojja kulaba ababaka abasinga nganze tojja kundaba mu press conferences tojja kundaba obeeyeeri tulinze kimu lunaku lutuuko lwakalulu tulonda mu November so lunaku ke lutuuko lwakalulu buli omuntu manyi obusobozi bwe bana abantu si bapya buli omuntu manyi obusobozi bwe ate bonna tubaagala era buli omuntu manyi obusobozi bwe so buli omuntu ajja mmuteeka mu kifo mwasobola okuweereza obulungi abeere mu kifo kye era mbakakasa bwe tunaamala okulonda nga gundi tutumaze okujubileetinga obulungi gye tulondedde ne tubanjulira akakiiko akapya kkiriza gaana buli omu agenda kuba wansi w'akakiiko ako era ojja kulabira ddala nga gwe tuyita party president oba gwe tuyita secretary general ayiseemu nga bw'atuyita fena fena tujja tutuula tuwuliriza era ojja okukkiriza nti ekyo ekibiina si kitono tutandise mangu ate akadde kamala bw'otunuulira omwaka guno n'akaseera we tunaalondera bino byonna byonna by'olabanga ebibimbye bijja kuba bikakkanye tuyingire akalulu nga buli omu awamu n'ekitiibwa ekyakabi kyekyokukola ebintu bino bye tuli kukola ssaawa zino ng'ebula bwa myezi tulonde awo mutuuka ne mu kalulu ng'enjawukana mweziri mutuuka mu kalulu ng'ebigambo ebisongovu mwebiri era nkuba omulanga eri abawagizi baffe aba FDC nti bano bwe mulaba abaneneŋŋana bonabona bafawunda kaakati bafawunda tubaleke beesetinge boogere bye boogera ffe tubamanyi era tumanyi obusobozi bwa buli omu ffe tugenda bateeka ku ntebe ze tumanyi nti bajjaako buli omu abeere ku ntebe ye ku ntebe ye ekibiina kitambule kidde mu maaso naye bali mwezo roadmap ogirabye ekulengeza timulina okweteekateeka mangu kakiko k'ebyokulonda sente zekeetaaga weeziri waliwo byetaaga kusomesa balonzi ogitunuulira otya roadmap eno eri mateeka kusookera ddala etteeka article 6 etteekawo electoral commission wemba sinjukira bulungi era article ey'6 n'ewa electoral commission okuteekateeka ng'okulonda okuli regular free and fair aka part B oba 2 nekawa electoral commission okulondesa nga president ababaka ba parliament ne local governments regularly ekisanja kya myaka emeka etaano yovuddeko mu parliament twasaba ministry ya local government etuwe program ey'okulondesa LOCs ekisanja kya LOC kyaggwaako electoral commission ng'etunula ne parliament ng'etunula executive ng'etunula ne ffe no parliament parliament twagezaako kubanga state yenyini nyini gavumenti ekimanyi bulungi nnyo nti LOCs nkulu president Museveni ng'ajja mu 86 jajja ne RC oba mujjukira bulungi nnyo ndoza gwali okyali muto nnyo RC 86 wejja ne RC nezibanga zaakola bulungi nnyo naye nezikyusa nezifula local gavumenti mu 1991 nezikola bulungi nnyo era abantu baavaayo amawanga ag'enjawulo ne gajja okukoppa Uganda ku local gavumenti ezo nga ze units ezituusa obuweereza wansi era nga mu kiseera ekyo kyamaani w'ekyalo alina obuyinza nga bwe bwali nga ku mayumba 10 era nga ali respected atiibwa era njagala okutegeeza structure eyo nga nkulu naye we twajja mu mugendo omugendo ogwo ne balowoozesa nti buli omu alina kubeera mu NRM era baakwata bukaadi bwa NRM o ntaddeko organization o ne babusimba buli kyamaani nga tugenda mu multiparty ne bakwata kati kyamaani eyali alina okwesalirawo ne bamusimba
akungatani tenagena mu party kaalinga ko NRM o kugane ba muyesuka tugenda mukulonda era ne baddako enkole yaliwe yali ya mugendo e mugendo natu jemvudde ne tuli mu party party era kirese ngali nagenda ga nti political space ya fefe na neka tuwesanga nga political space ya NRM bali mwezo mveyo kugawali campaign bagenda kunkwata ogwe simulimu gwabano njija twetaga electoral reforms ekindeta electoral reforms nti lwaki mukalulu NRM ekola ebintu ebimu patene tunyigirizibwa lwaki abantu atano mu nokusoba battibwa nga bakuba amasasi notaba kugwe na tukola nota imiriza campaigns nolaba violation of human rights nazigenda maso gwe electoral commission no sirikanga gwe manager wafe boyogera ku electoral reforms ikambeso nachogeddeko soko lindeko nalibo boyogera ku electoral reforms mwe mulino okunyigiriza baona lebo kiwanda bagende mu cabinet ya bazirete omulimu gwabano sikuleta electoral reforms da koti ya sala woda koti ya sala wo ontegera bulungi byenjogera ke bimubiri muchi koti ya bala doku sala wo omvuda bulungi nyo kati balance road map eno bamazo ku addressing challenges ezibadde mu previous elections aina wazogereddeko kasoka kwanukule neta badde njagala ayanukule dalumu era waluera bokulongosa kubanga wado tani kwagenti kulongosa nategeddo oyagala kuleta nange kuina kakalipa neta soko mleke akawandike ega walese kabutwango kamanya naye mwenyine amanyi tingenda kakubati otegera bulungi kale ndo wesanga twasaba electoral reforms ono mukulu byayogeddeko byonna ezo benefits za incumbent waliwo kukola ekintu ddala ekitasoboka eri unrealistic untenable tosobola kugamba nti omuntu president atambule gundi nya olunaku lumu kisoboka naye olwokuba nti ono alina state machinery ekyanegula atambula bwe twetaaga electoral reforms ezimu nti agibweko state machinery emuweebwe nga atambulenga bano batambula emuweebwe nga agenda ku duties ezaaki watyanga si yanaabeera ati kakati twagala independent article eyenkaaga mu ebbiri otegera bulungi nnyo tugamba okubeerawo ne electoral commission eri independent independence eriwo electoral commission nga ono yenyini yalonda ono otegera mumuyisa amulonda mwene mumuyisa tumuyisa ludde wa waliwo kuyisa ko kamwe waliwo kuyisa waliwo aliyo kuyisa mwebe mugana memugana kati ludde wa ebyo bivena ko toyogera na kutya kuyisa natuina babaka ba parliament ebitundu kumpi nsambu baveri kati kuyisa mu cho ategede je baba dolwe songeyo njagalo kubulya twaliwo independent twagala electoral reforms political parties civil society wezivira nezigamba ntizigenda kwetaba mukulonda ngawe kiri e Kenya ngawe kiri walala wonna electoral commission eri independent ate ereme kubera nga ekomawo bawebwe security of Kenya ngawe la muzuba bali tobalage changira kumulamuzi nti omugoba ne ono enchana kugulo bamuchusa kati ona ali kubunkeke musajja watu ii bakugambye ah tobala bambi katenda kuzino tatula Nze ne unyiza buli radio ngenda ku TV jibampita ku fetu muyita buli TV ngenda era kino kiba kisi nabalala baje basomese kino kisera kye kati nga kubulire ali kubunkenke
ayogera bitakwatagana ku gundi busaje watu agenda bachi twali independence kino kanji kiye kamuyambe konje fetu muyita muyambe kwa eta sura ejo tatisobola ejo tatisobola chikwatake fetu muyita kubanga kiri na mulaini ye mugezi kata ko kabide kakati wotunulira akakiriza akakiriza kubanga chimula hiyo oyino kujja wano ontegera urunji nyu wotunulira betwetaga okuchusamu tuwani nakimu cha kwatidwa ako tosobola kukola road map na tukoze consultation ku areas ki tukoze consultation no areas road map sia electoral commission road map ya fe yaba na Uganda oyinokola consultations okubamba member ba parliament okubamba parties kati mbulira agenda kugamba ya isaba kubitebe tetuya aba independent wabayise mvuna bulungi nyo no lwe songa iyo twetaga holistic road map eri esobola kubera nga esobola okukola ngono wagambe nzikirizaje sokole kama lize tubade ne bizibu baba dene nokulondo kubadonga kwa katono bwe katika constituency kamu ne kabalemi kaliwa ayam kweyo kubi kayunga kwabale makutya ibiri na otomani nti ayam mwage na mukoti nomukuru yenyini nomukuru mpulya nomukuru yenyini achogeddeko agende mukadia president jabude na gantu kiki kino nateka wakachiko ili kakolo kuno nekwe electoral commission ekolo okulondesa mu constituency m nebera no buzibu kati ate general elections njagala kumala yo tuina ababaka bitano abiri mu mwenda njagala bampe justification yabagambi ndi tweta agaba baka lukaga nokusuba ngate tunaba na kufuna census badeni na kubira unduza mwaka guno nduza bana kwezi kujja ubaguno census population quota tojina population quota yebamu go government koyongeze kubanga electoral commission ewewe uyinza okukola review nokutema atema mu constituencies alinaka kugamba kati sina wakamanya baka bajja mu nteekateeka ya national development program ngatanaba kugera ko linda kakogere linda kakogere andi kaka toto tomutomoleza muleketu kukutwina tuina nokola yongo mulunga ntibo oyinzo kuboyogera kwekyo nti twogera constitution omani bosoma nyo kati bwasobye to data wan kuyamba otegera bundino kakati population quota wa ona ino buvunanyizimwa o kunulya census results zivu de mu census na gama ne constituency na constituency ezina abantu 12 13 naye nga wanu mu Kampala tuina constituency sina constituency ina abantu emitwalo asatu tojitemiemu buvunanyizibwabo tobukoze kati abantu bali mukwegabira constituencies kwango dali meddo kulo mulimu gwe okutema sikwabo okutema mukwaseta okukola review kwabanu okay otegera bulungi nyo era chimanyi ne article sobulo jimuwa omfuna bulungi nyo nolwe songe kwanga peyate batu okukola approve setting erese otegera bulungi nyo ne review ya division zezu ono justification ya jijewo kugamanti na tuwaganda kende za babaka wana tuina babaka bitana abiru mumenda lewa nwena batanyinga kako mparlamenti nona atimani ntulona kulumia lea tude mparlamenti umbaka mwenena imu kata agamanti madam speaker na yate chwe chenyezaka chikokavi ya kumunda madam speaker we have a stranger tuwalivo wana ribo chiwana roadmap wajitunu ulide oba katusoke tuumulemu kukomeo au wenyini wogendo kutandikira. Tuchari mu program National Agenda. Tovao.